Baagala nnyo yenna gye musinziira okubanga mugoberera. Amannya nze Segaba Murishid. Kansuubire nti muli bulungi era nga bitambula bulungi. Embeera y'eggwanga asi nnungi, akasente kabuze buli wamu. So, gwe wenna wennaazi saba n'oyo asabiriza. Manya nti saba ng'olekamu. Bw'oba osaba 1,000,000 gamba nina 12,000 gena n'ezo. Kuba naawe zikubuze ate gwe ng'osaba nsabe kati ola azikola. Kale. 0 7 0 9 6 8 5 2 Gwe giyiteko. Kasona amala bw'otyo giyitako, ojja kubanga onsaba eddagala lijja okujjanjaba obulwadde bwa ulcers. Kasoberawo nga ofuna ekikeeto, ofuna back pain, omutwe gutera okukulumirira, n'olubuto nga mu butuufu lulimu amabwa era nga otera okunyola n'okuluma. Olw'olwawo okulya ekyokulya oba ng'olidde emmere emu takwatagana na ulcers. Bw'ogenda emmanju ofuluma omusaayi. Itakuwa ye namba, tuja kubanga tukufuni dagala bulungi nyonyi ni dara. Kali. Ya katika akati, omuwala Vannesa mukankunsi. Vannesa mukankunsi, yasobodde okubanga iwayo omugagga Emmanuel Lwasa. Omusajja ono mumumanyi. Yagenda maaso n'akola omukolo ogwamenya ebitooke bitundu bye nakasongola we yali ng'ayanjulwa omukyala amanyikiddwa nga Angel Kankunda. Tebaamala kiseera kiwanvu ne balaga nti baawukanye ate ne baddiŋŋana ne baddamu ne baawukana ate ne baddamu ne baddiŋŋana. Kale ebintu bye byebyo. Bw'omubuuza lwaki akyusakyusa abakyala, akugamba nti nze nina ssente singa naawe oziina wandibadde okola nga nze kye ndi mu kukola. Nonno ono baateekateeka kugenda mu maaso n'okubanga bakola omukolo gw'okwanjula era yateesa n'abadde agenda okubeera mukyala we. N'amugamba nti munnange ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogw'ekkumi njagala ontwale mu maka g'abakadde bo osobole okubanga onyanjula mu butongole. Waneno ajakwata ekigambibwa okuba nti bwali obukadde 3 mu 5 n'abumuwa n'amugamba nti jjako obukadde 12 ogende maaso n'okubanga oteekateeka omukolo ate balansi omalirizeemu ennyumba ya maama wo. Ennyumba eno esangibwa ekaliisizo. Kati omukolo nonno bwe gutyo ye nga ye n'asalawo nti gubeere empambire mu Mpigi District. Nonno nga gwabadde kugenda kubeera mu maka ga mukulu we amanyikiddwa nga Gerard Akayondo. Kati banene abafamire bagamba nti ekyasinze obbanyiiza ye mugagga Lwasa okuvaayo n'agamba nti nno omwana waabwe mwenzi kubanga alabikirako mu katambi ng'alaga nti Vannesa mwenzi. Jukira Vannesa ono amawuli agavayo galaga nti yaliko amuka ziza bafana omuyimbi n'abalala abamu bamujwetekako nti yaliko ne John Black n'abayimbi abalala bangi. Okay? Kati ono agamba nti abeera bonna abadde tabifaako kuba bonna bonna abayimbi babadde nabo babadde tebalina ssente era nga tebavangayo oba babanjule mu butongole yabadde yakisazeewo. Nkunnyonnyodde ensonga eyalemesezza abafamire okukkiriza olunaku lwanga 2 muwala waabwe okubaleetera omulenzi we amubanjulire mu butongole. Indi yavaayo n'agamba nti Vannesa mwenzi. Kadibonga bba abazadde ne bafunamu entondo ne bagamba ate omwana gw'ogambye nti nno mwenzi ate oba omutwala wa. Kalitusooke tutule wansi tutunulireyo ensonga ey'obwenzi bwa Vannesa tulabe ki eky'okumukolera. Oba ye mukyamu oba gwe mukyamu era kwe kusalawo olunaku balusazeemu. Kati nonno eyabadde best man wa Lwasa ono yasobodde okubanga akubayo essimu bamubuulire ku nteekateeka ze balina olunaku olwa Sunday. Nonno bano baamugambye nti omukolo baagusazizzaamu era bw'atyo naye n'ategeeza Lwasa. Naamugamba nti munnange bangambye nti omukolo bagusazizzaamu okirowoozaako ki? Lwasa yagenze maaso n'okubanga awakana n'agamba nedda oba bagusazizzaamu
tulina okutuukayo tukakasize ddala. Era binabina banna bye mwalabe ku social media byabadde sidizeeyo mu makaage e Bulenga, yabadde agenda okusinziira n'abenganda abako n'emikwano basobole okugenda okukimayo omukyalo oyo Vannesa. Eno bayongedde okukamutima ne bamugamba nti eri bayiyeyo poliisi tolina w'ogenda kugenda. Manya nti omukolo teguliyo, teguliyo. Lwasa yasigadde mwattu yeekaza era bw'atyo n'agenda maaso n'okubanga abiwakanya ng'agamba nina okutuukayo, nina okutuukayo. Kale ye Gerard Luyima gwe nkugambyeko best man yamugambye nze sikujemerangako naye kuguna omulundi sirina gye ndaga. Bye bino ebigambo Lwasa bye yateeka ku mukutu gwe ogwa Facebook era ng'ategeeza abantu nti nga bwagenda okugenda okwanjulwa. Yagamba nti ku Sunday eno nga 2 Oktoba ngenda kukyala mu maka g'abakadde ba mukwano gwange Vannesa olw'ensonga zino. Kati wulira ensonga. Yagambye aludde nga mukwano gwange era nga mpa buli kikye nze sente ze muteekamu oba ze sente ze nteeka mu laavu tezinnuma mpozzi ng'omukazi ammanyidde. Okategedde bulungi nnyo. Yagambye bw'ati ku Sunday eno ngenda kuza omwezi 2 Oktoba ngenda kukyala mu maka g'abakadde ba mukwano gwange Vannesa olw'ensonga zino. Aludde nga mukwano gwange era nga mpa buli kikye nze sente ze nteeka mu laavu tezinnuma mpozzi nga omukazi ammanyidde. Kitegeeza omukazi asooka mumanyira n'ejjusa nti sente z'abadde amuteekamu kati zitandise omuluma. Bwe baba baasooka oba bwe baba abaasooka baalemwa okukyalako ewaabwe olw'obwavu nange munnamasaka tebiyinza kugaana. Yagamba nti ye nga munnamasaka ku akawunti ye yateekako dda ssente ez'okuwasa omukyala yenna gw'aba ayagadde. So tayinza kubeera nsonga emulemesa kutuuka oba kukola mukolo. Era ng'agamba nti ye yakirayira nti buli mukazi gw'ayagala alina okutuuka ewaabwe ne basobola okubanga bakola emikolo gyonna mu butongole. Omugagga ono azze ayagala abantu ab'enjawulo. Mujjukira nga tannafuna Angel yayinako omukyala Diana Nabatanzi era n'emabega yayina abakyala ab'enjawulo. Kale nno y'oyo omwami Lwasa katulabe kiki ekinaagenda maaso n'okubanga kiddako. Omanyi bagamba mukalukalu tajja busera kubanga mu kiseera kino ataalaga nti ayina ekipya kyagenda okubanga ayingizaawo. Kale mwena banna abali gye muli njagadde nsobole okubanga mbayitiramu mu list ay'ebintu nga ebigenda okubanga bitambula mu kiseera kino. This is a gambolish.